aba kula DNA bale kachebagala sima zima bano nyama wuye kubanga obo kula DNA ndio kuwa mulambu lukufu kubati mtu aga ku DNA nga bana twali kutakanya kwa kutakanya kwa ku DNA kiregeza ndi amakubo gonaga yitwa mu kufuna mazima ku DNA ikono kuita mu no mara wochi kutakanya obo kali waba kula ku DNA ya soka nivamu o embere no gitwa kiregeza ndi basoka batereze enkwa gibakola mu DNA yawe ibisigade bijya kulongo kandi ferro akulaba nnyo ne kafero era nabantu batuka no kuloze nyimbe zimuze wayimba anti obo lyawo za kafero nga bakuliranga kafero mudobozo bo kitegera kati gwe kicho gwe magazi kigwo wa abana abali mukukaya na kubagwe tumanyi bali bana bagenda okuzalibwa bakusanga goline kafero sibwe kiri gwe magazi kigwo wa kunsonge eyo bakicho wabulamu kunsonge eyo nge nakozo oluyimba Yenna tumi watuanga kufa. Abana bakafere abana bange bato budde baluulize. Ne banayigana bato budde baluulize bali batulanga kufa. Ebintu ebirimu ebimu nabisabise naye nga bobo birowoozezaako. Anso sigala ogifunye. Abana bagambye bali bana si baganda baabwe si baana bannaabwe ne weebuuza nti bamaama baabwe tebaliwo balaga kitaabwe mutuufu oba abaana be balina okugamba nti ono si muganda waffe ono si bw'ati banyaabwe nabo tebaliwo kaakati ensi eno giraba teggwako byewunsa kuba kuliko n'omusajja omu gwenasomako nga yatoka okugenda mu kkooti ng'avunaana Katonda kati ekyo si byona bimu nabiwa Paulo kafeero temuganda nti bipya oba okitegeera n'ekikulu kiri kimu babeere omuntu omu uwo bulungi ba family ya anti balemeddwa okubeera omuntu omu kati mwe mwino bafula okuba omuntu omu kuba kati katugame mwasigalawo nga abakuze eri abaana abo katuyogere bwe tuti naye nkuba oluyimba olwo tusaga kubanda ate kati ndwogera bwogerezi kikiri mu oli nakubye oluyimba nga kitegeeza naye oba pakupanya inzo ganti asina budde bulungi leero enkyanja ikola ki njaduuliriza si mu kuwada okuba okuwandika ebigambo mu mwe buli kinaba nisinali mara kifumitiriza ako nne Era oluyimba teruli si message egera mu nyumba ya kafero yokka gwe tobudde oluwulirize ujja kujjamu wakirayini ekuonako kati abaana badwa batuuseeko ku bandowooza namu mu bajjosanga obubaka obugenda okubayamba kyendowooza nti kituufu olina obukakafu nti banaaluwa obudde kuba bayinza okuba baluwulira ne balulekaawo so nga ate bandiyagadde ennyo gwe individual ino batuukirira n'osobola okuba bange obanyonyola ne babako kye bategeera ne babako kye bagenda nakyo kaakali kiri bwe kiti ekikubisa omuntu enduulu kuba kudduukirirwa bwe baba bakubye enduulu ate nga baga kudduukirirwa wabadduukiriddwa oyita mu luyimba napita mu luyimba gwali omu ku bakuza gwe twandisuubire nti wandibadde sawa zino oli bayitayo masaaba kafeero siri mukuza nedda ssebo weganyi wapolo kafeero ndi muluŋŋamya oli muluŋŋamya aha ate n'ensonga ekwatira ddala ku gwe omuluŋŋamya tonkoyo oli amole mugwa mumagwe Bulagi. Ee ati kati abantu bagamba nti okulungamya kwo wandibadde abaana batuukira n'obakuŋŋaanya nga gwe omulungamya kuba kati muno obubaka obw'omuluyimba buyinza olwawo batuukako so nga tegwe oba obayise kiyinza obabeerera ekyangu obatuukako abantu bafe balina ekizibu kimu bw'omala okuzaala omwana omugamba nti ono mwana gw'enzaala ate naagala omulambulule nenge gyewafunyisaamu nyina olubuto kati ku social media kubaddeko omukyala Justin Sekandi nga ayina ensonga zaayogera ku nsonga ezo ng'agamba nti simanya kino ekikyala omukyala wakufere muyita atya ebintu ebyo wabiwulirako kubaddeko kakatambula ku social media Justin Sekandi yavaayo n'agamba nti ono omukyala ono mukyala wakafere yavaayo n'agamba nti kafero simanya bisirikirwa bisirikirwa ayina engeri gye yamunnyonnyolako ebigambo ebyo gw'obyogerako ki ebyo omukyala ebyo byayogera kakati ebikao bya mukyala Sekandi bitwale ng'essaati essaati baka mapesa n'ekitogi kizibu okubuuza ekitogi ebikwata ku pesa naye ogezezaako okwebalama ebibuuzo nga kamera zikula ati tumanyi lwaki kubanga akatambi kaatambulanga omukyala mukambwe ennyo yali atudde na mu mmotoka omukyala omukyala ono mukyala Justin Sekandi ye yali omukambwe ng'agamba nti bisirikirwa bye yayogera n'ebigambo byali bingi ebisongovu bye yagatta okwo ebyalaga nti yali munyiivu nnyo mu budde obwo
Katuwe tumenti inzo kubako chodambula msonge yo omuntu alaba na yongiro kunyo nyoka na yagalo kutegirebi ntubi ya kafiro. Kubanga kafiro by the wenga ya kafa, nebo ya ita nafa. Abantu bonna bakulaba mu kifaananyi nchi ya kafiro, elani katumwe bakyakulabira. Era balaba boyimba eddoboozi lyo. Abantu bagumye emitima ne basigalanga bajjukira kafiro yani. So katuwe tusubira nti inzo kubako ekinjalo kyotuwa ku nsonga eyo. Anti ogasa ebibuuzo. Nandi wakati mkubie wala mebibuzo nga hivi kubuzi kwa la uti buladi ben kutuma ntigenda oteme hiviva jibia fene hivi kuhonyo musuje bonula nukanono gama kula tuja kuhoni mbufunze nti wabakubi dolu imba hiviva jibia yogera kwa sitegede kajiti chita kitandi guwa mbuze hivuzo wesina kubuzi. Mukama wange ndaika tidukwa adaganye bulungi kale kati abantu bawo yakalowozo ko bawa okashwe interview eyo ku social media kinyambo omuntu yana natuke kumayesekani yani gwagero kulumba oyesekani omutufu sekandi kati abantu bawo yakalowozo chikala kasembayo akalowozo kuemba wa buli muntu amazo kula ndoza nokula kana kwa miaka 18 jibagamba constitution ye gwanga boye gamba boye gamba awe kitiwa kye miaka ji kicho tegeza mkama wange era toje kitegeza mkama kwa mukisa.